ku nsonga y'essente ze baayogeddeko nti oluvannyuma olw'okubayamba nga tubafulumizza ne tubafunira emirimu tulina ssente ze tubakyaginga. Ezo ssente twaziraganya nga ssente ezo za kupangisa ennyumba oba amaka gye tuba tuwangaalira. Kubanga yali ku mulimo gy'abagenzi okukola, oli omuwala busi yamuvunaanyizibwako. Olina subi eridde Uganda? Yes, ndirina burundi nyo. Ila wachitibu Allah wanaba akiriza ni maliza. Ibieta gobi ange. Very soon ngenda kudde waka. It is the final channel B in the no. Ngaburi jo final channel ebera wo okuwa ama uli de wegaba gagu iridde wo. Onakuru alero. Tuze na ama uli de agenja ulo. Wabula. Tuze ne mwana muwala Don Asiya abadde yogerako ebigambo ebingi ebitambula nti atunda abaana okutunda abaana mu bwamalaya abajja mu ensigo alina abaana bangi nnyo batolosa mu biyumba ne babeeranga bamukoleranga yeba muwaka sente. Twogeddeko ne Don Asiya kati ngenda mukuwa abeerenga anyonyola ku mbeera ne mutambulirako yakisanza atya. Kubanga obokola mawulire side zone lino okuzifuna kati gwali yawuliriza chikakatako kubeeranga owuliriza side zone bino manya ani mutufu ani mucham. Nyongera bongezi kujukiza ntamayiga nokutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited baka full value estate business mugwanga Uganda wamune Jolink Restaurant and Bar Chireka garden zeze zakabye nyo zobera obino genda mukawe Chireka noberanga onyumirwa ako obulamu kankuwa mwana mwalo no Donasia nganyonyola ku mbeera emwogerwako wane Uganda. Amanya gange nze Don Asiya nga mpangalira mu ggwanga lya Saudi Arabia mu kibuga kye bayita Jidda. Ndi omu ku bannayuganda abawangaalira mu ggwanga lino nga egimu ku mirimu gye tukola tulwanirira eddembe lyabashagala bayite bakhadama mu ggwanga lya Saudi Arabia. Nti baganda baffe bangi nnyo bayita mu kusomozebwa, abamu bafiiriddeyo nga bwe mujja mulaba, so ffe tuli wano kulwanirira abo okulonda abo ku makubo abawalabu be baba basuddewo tujja tubalaga ekyokkola. Egimu ku mirimu gyekola ndi dalala, ekigambo dalala kitegeeza omuntu anoonyeza bano abaana ababa bafulumye mu fiirudu yabweru emirimu kw'otadde ne ka bizinesi akalala aka mobile money. Ndi omu ku bannayuganda abasindikira ssente z'abaana okuzifulumya eggwanga lino. Ebigambo ebinjogerako mu media si bituufu. Ekituufu kiri nti sibeerangako malaaya, situndangako ku nsigo, sitangako munnayuganda. Byonna bigambo by'abantu nga bijweteke bujwetese. Bavuddeyo ne bagamba nti nkunganya abaana ne ndeeta abasajja ne babakozesa, si bituufu, byonna bampayiriza. Abaana b'enkolagana nabo bashagala era nga babeera ku mirimu. Ewaka wano babeerawo ebbanga. Egere bugere obanga ze kuwumulamo obanga ayagala kukyusa omulimo gw'abaddeko agukoye kwe kusanga nga bali waka wano. Ebigambo ebinjogerako si bituufu. Njagala tulabe ewaka w'empangaalira. Kino kye kisenge kyange nze mwensula ng'omuntu. Mannange ebintu bya video bizibu. Okay. Bannange bingi byogeddwa. We natandika ekintu kino eky'okuddukirira abannayuganda abali mu buzibu, nali mmanyi kigenda kusanyusa abannayuganda at large. Nali mmanyi companies engeri gye ziremererwa okutuukirira abaana bano ku ground kigenda basanyusa kubanga tutasobola mu bannayuganda. Naye kyannaku nnyo okulaba ng'ate companies zireka okulumirirwa munnayuganda ow'ensi zaabwe ne balumirirwa omuwalabu. Wano amawanga nga Philippines babaninga abakozi obutayingira mu ggwanga lino. Fwe baganda baffe basindika ku ma offices abasinga obungi batambulira ku ntobi z'abawalabu era tebayamba baganda baffe bali mu biyumba. Bana Uganda, mwagala abaana okufiira mu biyumba gye bawangaalira oba mwagala tubayambeko tubalage ekyokkola?
Wano toni na waba na Kenya abali mu field yenu nga bebatu soka wo. Basobodde okuwangalira wo kumale banga na yenze bino sibirabangako. Bananga kino kintu tekisokedde wa Don Asia. Wano toni na waba tolosa abana Kenya, aba Ethiopia, aba na Ghana, aba Nigeria, aba Cameroon, aba Sudan na aba Somali. Lwaki ate mu abana Uganda mwagala okuvwayo okulwanyisa omuntu ayamba ku bana Uganda ababonabonera wano mu ddungu. Esawa zino cases z'abaana ababonabona abafa mu ggwanga lya Saudi Arabia zakendeera ku lwaffe. Kubanga tusobola okukwata bano abaana ne tubabudda ne tubalaga ekyokukola ne tubafunira n'emirimu ne bagenda ne bakola ne bakyusa obulamu bwabwe. Bana Uganda, nze njagaliza Uganda kubanga yensi yange. Kuba omwana ono we namukwatako ne mufunira omulimu ogulipo akasente. Sente zigenda kuyamba eggwanga lya Uganda, zigenda kuyamba famire ye. Nze kyenali ndowooza nti kigenda kusanyusa abana Uganda. Wabula ate samanya nti ebbanga lye ngenda okumala nga mbayamba bino bye bigenda okunviramu, oku blackmailing erinnya lyange, okunteekako emisango eminene gye sisangalira. Lino lya ddiiro lyange. Tugende mpola mpola paka mu bisenge by'abawala bange. Aha, kino kye kimu ku bisenge byabwe mwe batuukira bo nga bawala bange. Kino kye kisenge ekyokubiri mwe batuukira oba ezimu ku luumu zaabwe mwe babeera. Essaawa ya kako tewaliwo wadde n'omu, wabula aliwo omu aganye okweraga mu kamera kubanga ali mu enjaza okwotadde ne muwala wange gwe nkola naye. So banange byebyo ono gwe mulaba mu background y'omwami wange omu bw'ati gwe mpangala naye wano era mu maka gange temuyingirangamu ku omusajja mulala ng'ozzeeko n'omwami gwe mpangala naye era gwe tubeera naye ye baba waffe yatulabirira era yatuvuga yatutuzaako services ze twetaaga tetwetaaga abasajja balala kutwegattako. Ebigambo ebinjogerako si bituufu, ndi mukazi wa buvunaanyizibwa, sibeerangako malaaya, mwebale nnyo. Bana Uganda, nze njagaliza Uganda kubanga yensi yange. Kuba omwana ono we namukwatako ne mufunira omulimu ogulipo akasente. Sente zigenda kuyamba eggwanga lya Uganda, zigenda kuyamba famire ye. Nze kyenali ndowooza nti kigenda kusanyusa abana Uganda. Wabula ate samanya nti ebbanga lye ngenda okumala nga mbayamba bino bye bigenda okunviramu, oku blackmailing erinnya lyange, okunteekako emisango eminene gye sisobola kukola egitanzijanamu, wabula saamanya. Nebaza Mukama nti ambeereddewo, abanwanyisa babadde bangi ku lw'eddoboozi lye nkozesa okutaasa younger generation. We nvaayo ne nvumirira obwa malaaya mba saagala bana Uganda, wabula mba mbuulirira abaana abato obuteetaba mu mulimu gw'obwa malaaya kubanga si mulungi ate tegulina future. Ne muvaayo ne mugamba nti nno mbalwanyisa. Bana Uganda mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Weewaawo nti nze ng'omuntu munkoze bingi naye nze sibalinaako buzibu. Sigenda kulekeraawo kuyamba bana Uganda paka nga nvudde mu ggwanga lya Saudi Arabia. Ngenda kusigala nga nnyamba bashagala kuba nze mmanye ennaku gye bayitamu nabumalamu emyaka esatu n'emyezi mukaaga. Mmanyi kyekitegeeza. Ku nsonga y'essente ze baayogeddeko nti oluvannyuma olw'okubayamba nga tubafulumizza ne tubafunira emirimu tulina ssente ze tubakyaginga. Ezo ssente twaziraganya nga ssente ezo zaakupangisa ennyumba oba amaka gye tuba tuwangaalira kubanga yali ku mulimu gy'abagenzi okukola. Oli omuwalabu si yamuvunaanyizibwako wabula ali self employed nti alina kusasula waasula either waali ewaka oba taliiwo era tubasasuza akakadde emyezi mukaaga. Atasobodde kusasula akakadde emyezi mukaaga tumusasuza emitwalo abiri buli mwezi. Ensonga ey'okubajja kwa kasente buli mwezi wetu obujja ku mulimu gye wagenda okukola muganda wange omutolosi si we wakaawo omuwalabu oli takuvunaanyizibwako. Weyabayinga ne bw'olwala olina kudde ewaka gye wava n'omala okwejjanjaba oluvannyuma n'oddayo kubanga n'abawalabu ababakozesa bakimanyi bulungi nti nno temuli mu mikono gyabwe, mulina gye muviira okugenda ku mirimu. Eyo y'ensonga lwaki tubasasuza emitwalo abiri oba akakadde emyezi mukaaga baganda baffe.
bwekityo bwekiri. Naye bw'obanga omulimu gwe nkufunidde gwa bukadde bubiri, kakadde kamu mu emitwalo 8, kakadde kamu mu emitwalo 3, okusasula we tusula emitwalo 2 buli mwezi, Bannayuganda si nnyingi okujjako nga temumanyi kye mwagala. Bannange kino ekintu tuliwo kuyambagana ffenna. Oneetaaga, nkwetaaga. Tukwasize wamu ng'amawanga amalala. Wano tulina waba na Kenya, tulina waba Cameroon, tulina waba Ethiopia, tulina waba Sudan, nga bakola emirimu gye gimu. Naye bw'obakwasiza wamu, Abannayuganda lwaki ffe tweyawulamu, lwaki twekutulakutulamu? Bw'obanga oli ku ttiimu bashagala, sigala ku ttiimu ya bashagala. Teweggaata mu bali bamalaaya abagenda hustle. Nze ndiringa n'Abannayuganda abakola mu biyumba era nga legacy gye njagala okuleka oba message yange gye njagala okulekera Abannayuganda. Nkoola companies ezireeta abaana mu ggwanga lya Saudi Arabia bakole follow-ups ku baana b'abantu, bawulirize ensonga z'abaana, kubanga bano abaana embeera gye bayitamu si nnungi. Singa tusobola okuliriza privacy z'abaana Uganda abali mu ggwanga lya Saudi Arabia, buli munnayuganda ali mu mbidi asobola okukaaba. Mbasaba bakole follow-ups. Bateekewo abantu abalwanirira eddembe ly'abamedisi mu ggwanga lya Saudi Arabia, nga yaliwo ng'aliwo mu ggwanga lya Saudi Arabia ng'alwanirira eddembe lyabwe. Nga in case of anything alina obusobozi obusobola okutambula paka ku location, atuule ne famire omwana gy'akolera, atuule n'omunnayuganda gw'alwanirira boogere bagonjoole ensonga. Otherwise abaana bali bubi. Bannayuganda abaana b'abantu be mutunda mu ddungu bali bubi. Ffe abali ku ground ffe bamanyi ennaku. Naye tubasaba n'obwewombeefu. Ffe tetwagala kubasuwinga oba kuleeta amaziga abaana ge batuwa mu inbox ku lw'okukuuma emirimu gyammwe. Tubasaba mwekolemu omulimu, mutulenga companies, mulwanirire Abannayuganda be muleeta mu nsi zino. Emirembe gigenda kubeerawo era tewagenda kuddawo kulaba mwana afuluma mu kiyumba. Kyokka kye nsaba companies ekuleeta abaana, mbasaba n'obwewombeefu bakole follow-ups. Omwana akukubira essimu owulirize ensonga ye. Otwale obuvunaanyizibwa obukubirwa omuwalabu. Bano abantu tubasobola kuba nti mwe mubatya. Nze wano nsobola n'okugenda ku location n'emmanji z'Omunnayuganda ssente zeero omuwalabu n'azimpa. Tubatya naye tubasobola. Bwe twasalawo okukolagana nabo, naffe tuyimirire ng'abaagala ensi yaffe oba ng'abaagala Bannayuganda bannaffe, tulwanirire baganda baffe. Tusobola. Osobola omuntu akola ku office okusituka n'ogenda ku location gye mwatunda omwana n'oyogera ne madamu we n'omulaga nti baganda baffe babakozesa naye tubeetaaga. Ekyo we tunaakikola, tugenda kulwanyisa obumenyi bw'amateeka, tugenda kulaga abagundi abawalabu nti naffe abaana baffe be bakozesa tubeetaaga. Twabaleeta kukola so si kutulugunyizibwa. Otherwise abaana bangi kugambye nze ndina 10+ ebiyumba ebirala tomanyi bameka abaliyo. Allah yasinga okumanya. Naye bwona tebavuddeyo lwakwagala wabula embeera ez'enjawulo n'ebizibu ebyenjawulo. Yes, kati ogambye olina abaana abasoba mu 10. Yes, oli tayinza kulowooza nti nno kubaka tebana abajja eno batugamba gwe kennyini opanga abaana ne batoloka then gwe ne bakola nga bakusasula. Yes, oli tayinza kulowooza nti eno embeera gw'ogifasiriteetinga abaana 10 gwe nga naawe yagenda okuyiiya obeera otya nabo? Mutuula ku TikTok muwulirize endowooza zaabwe. Vidiyo gye ziri ez'enjawulo. Abaana si beera nabo nti babeera waka. Banange nze ndina connection y'emirimu. Abaana bonna bali ku mirimu. Naye mwetaaga interview ku video call essaawa zino mu maka gange. Temuli Bannayuganda. But they are all working. Naye nga bali mu record city. Bali ku mirimu. Kati ene nyumba yange nsobola okusolonkezaamu Abannayuganda 10,000. Nedda. Bonna bali ku mirimu era nga bakola bulungi.
Kale weba lekunyonyola era wofuna anga omwaganya ebisere ebisinga wa maulire nga akukubidde. Estebo omuwango omwaganya nakubuza byonabo bino kubuza kwa bino byetubuza si byaffe bibaba bitugambye so ebimu obiwuliranga ebikukube nnyo zemboze eno zaba tunyumiriza nga twetaago kiriyalinga. Estebo kubanga ze kyogamba omuntu nti atunde ensigo na simanye emirambo najikasuka mu ddungu kyanku bawalanye ne njagala okunonyeza ko kumanya omwana ono yaani. Estebo so yensa akitwadde tukunonya naite tutubede muzibu webale kuwa tengo tuyogede kona fi awula kasemba yo esebo oline subye ride Uganda. Yes ndirina burundi nyo ila wachitibu Allah wanaba akiriza ni maliriza ibieta gobi ange veru sunu ngenda kudi waka kale webale kuogela kona fi Asiya kale mwebale kusunu. Ndoza mumuulide kati abazi bagobera story no story no yava ku bintu byansigo ate ono bamujjamu ensigo ate bano baba deporting ate bano bakolaye bati baka twatuuse ku mutendera ogukuberanga wali abavaayo abali e Uganda bone bawa side yabo ya story okusinzira ku biki bye bayitamu nga bali ne donasia naye kati ekirungi naye yeyogeredde kati gwali yawulide story no ndoza chikakatako kubera ono okubisaamu no no yabuza no manyani mutufu ani mchamu. Home Connect Properties Uganda Limited ye company ya real estate business mugwanga Uganda esinga je kwateko gwe nali kucheyo ebali na poloti zaabwe ku Hoima Road awo ya 5 ku 10 ziba ku milioni 8 paka 13 ba estate yao ekakiri osobola ba kubirako no labanga osobola kweranga wefunira yo poloti namba ze simu ziraba ate gwe aze Kampala Jolink restaurant and bar osobola kuyita one we misa yo kocho nacho we misiza ndubiranga tutambula fena kuda final channel tujja kudda nga tulina amawulira amalala naye kati ngabwe chiri donasia akunyonyode sirina kuongera mu byange wabula ninze comment yo comment njagala nyo ne like njagala nyo ebe osobola okunyamba okumanya rating story etambu date yeno era chiche nino okutereza it is a final channel.